Derek, ekintu ky'okoze kibi nnyo nnyo nnyo. Nze nabagamba abasajja abampi abo mubeegenderezenga. Oyina entondo yadde boat cruise mwenna yabasala. Ne wandibadde teweefuula okuva ku boat cruise sewo ne ku buli wavaako otandika okusula wansi. Ng'onoonya we weekyangira. It is the final channel B in the know nga bulijjo twasalawo okubanga tukuwa updates ez'enjawulo wano mu ggwanga n'emitala w'amayanja. Olunaku olwajjo Pulezidenti Museveni yabadde ayogera era yabasuubizza nti nno ku mulundi guno gwokka. Januari nga lumu oba asatu mu lumu ajja kuba ate ensi eddeyo mu ekonome oba weegemezza oba teweegemezza n'agamba kiri eri ggwe okufa ku bulamu bwo weegemese obe ng'osobola okubeera nga weewala ekirwadde ekya ssennyiga omukambwe eno ekatandikire wano agana mali agasooka gavudde Dubai waliwo obutambi obutambula nga bulaga nti Derrick ne Muna mubamanyi nnyo Derrick ne Muna abali ku TikTok YouTube bali awo bakola ebintu byabwe n'ogamba nti noke omanyi ogenda kuba ekyeya tete kitegeeza nti oli mupakasi osobola okubeera nga naawe ofuna benefits eza social media kuba bano abaana ku TikTok batabbo nnyo ba influencinga balina kampani ze balangira bapromoting ennyimba z'abayimbi bali very productive when it comes to social media wabula bazze nnyo nga bafuna challenges ez'enjawulo okuva wano mu ggwanga kwegamba nga balabanga abaana abatakola simanyi oba balowooza omuntu wava kuno ate bw'agenda eri alina kuba bubeezi nga ndogoyi kufiira ku mulimu naye kiba ky'amakulu nnyo okunyumirwa social media ng'oli eyo ate era ng'okola kuba social media ensasula yaayo terikkiriya bulungi tomanya kinaakola tomanyi kinaafuna naye nga Derrick ne Muna awadde amawuli agatambula nkugalaga ti ababiri bano baayawukanye era Derrick n'akyusa erinnya lye erya YouTube n'ateekako Derrick wa Radio okuva ku Derrick wa Muna waliwo akatambi kano kenjagala olabe nga waliwo abacriticizing abagamba mumaze okwonoona obudde bw'omwana muwala ne mwonoona future ye ate kati mumudropinze kankuwa katambikano Derrick ekintu ky'okoze kibi nnyo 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 nze nabagamba abasajja abampi abo mubeegenderezenga oyina entondo yadde boat cruise mwenna yabasala ne wandibadde teweefuula okuva ku boat cruise sewo ne ku buli wavaako otandika okusula wansi ng'onoonya we weekyangira kati YouTube gundi ogikyusiza amannya kati olwo omwana mumukobye ate nga mwamuleta kyokka yabawa ssente z'emmilioni 10-12 ne mubaleeta babiri n'omufunira waakali mu kabbaga ng'afuna 1,200 mulimbalimba abawo ne mubaleeta ne balowooza nti muli bulungi nnyo kyokka nga nammwe muli bubi ye mukola mirimu ki muinfluensinga bubi abantu mwenna mwasigaza amabanja ku boat cruise ne wandibadde teweefuula ssaawa zino omwana yenna omumukaddiyiza yajja ayina ebbeere ku kifuba naye omuyonsa ebbeere yonna likulukuse liri eno linga agamba nti bona oyo nkugenda kuwanvuwa abavubuka mu mweyisa bubi mweyisiza ddala bubi ate temwagala bagambako omwana ayina emirembe gye simanyi oba nnugu oba si nnugu oba bituufu oba si bituufu ekituufu ekiriwo nti yo YouTube channel yakyusiza erinnya okuva mu Derrick ne Muna okudda mu Derrick ne Derrick wa Radio avudde mu Derrick wa Muna nedda mu Derrick wa Radio naye mawulire amalungi amalala we mbadde mbanoonyako nga mumbuuza story eno kyekibaddewo nwekizudde nti no balina contract gye basayininze network company emu e Dubai eyo era nga kana akatambi nga bali mu helicopter nga banyumirwa obulamu bafuuse ba sales executives aba kampuni eno sigenda jyogera kubanga munnaye tennaba kujja kusasula ku dda final kyano kujyogerako naye nga ba personalities baayo era ndowooza kino kye kyabasayiningisiza kuba bali influential tubokolako amawulire so ne kampani ejja kuyitira omwo mpola mpola akatambi kakano nga balaga nti no basayinize multimillion dollar multimillion deal ya kampani eno ya tour and travel mu Dubai okubanjulira ba marketeer baffe Muna ne Derrick era nga tuli basanyufu nnyo nti bali part of us bannaye buli omu kati ndowooza ttiimu mugiraba egumidde aba visazi tickets biki bano be bantu baffe abatuufu era mumanye nti Multimillion Travels and Tourism eno ye ttiimu yaffe era bano ba marketeer baffe era tuli basanyufu nnyo era tuli ready okubaweereza bano wenyinza okugambira nti katonda gwe yawadde ennume ezaala ku nsonga ya anyway kayanja Calvin kayanja wanaye Calvin kayanja nine banja naye nja kunoonyaako essaawa yonna mbadde nkyatereeza bintu munnaye ebintu byali byantabukako Calvin kayanja alina akatambi akatambula nga mu butuufu kalaga nti bano w'osanganga omusajja nga DJ Trace ataggwa mu kamera akola bu Instagram, TikTok, Snapchat nti oyo musajja eba loss kalas loss oba wakoledde ddala loss
Kankwe Calvin Kayanja wadde akatamika donweka je comment zeziliko zigama Calvin olabiko ina muko kunugu ku Derek ne muna oba ku bantu abatu tradinga kubanga nawe kenyini munaye mbutova mu camera neche manyi nti Calvin Kayanja ebisere bisinga abelera mu camera abera ali nensonga ja gusa abera nensonga ja nyonyola because mwangamba ye president wa mwemwe naba nkuba tieyo so Calvin Kayanja ebisere bisinga wadunira mu kamera abali nensonga jagezaako okunyonyola wawe tuse wawe yavudde kitufu propaganda chichi kankwa katambika woboli no musajja boyfriend wo ngakwate simu kebe ya beye tya nakola bino mu video bweche yimbya imbo buyimba manyanti wafuna mukebe wizende manyanti wafuna mukebe gubako no mukebe ogutegerekeka nayo makine mikebe je bakuba muna ebituli je basenera mu amanda gwe mukebe gwoba wafuna mukwe yongerayo era maulira amalala lero katugoleke helicopter helicopter zifuse helicopter omukulu bajjo yalabiseko wanaye ebintu bino bajjo yalabiseko mu helicopter ngagenda ku lugendo lwe mwaluwa omanyi abayimbi ne ba promoter olugendo lubadde gulu nayo kuva omukulu je yasenguka omukulu mbanjogera ku General Salim Sale je yasenguka kuve gulu nagamba kati agenza aluwa nomanya anti kati we bakugamba aluwa ebye motoka abayimbi ba promoter ebye motoka obo bisazizaamu kuba waluwa oboge na yingira Sudani oba Congo waguru eyo ate waluwa boda oje bangamba anti yosebo okujisalako oline motoka ogenda ne kadi yayo olina okubalaga anti yegwe nanyini kubanga banja abazibba bayitaawo so omukulu bajjo yukira bakoze ekibiina kyabwe oba kibiina oba banko oba sako eyaba promoter mbu magendo okubeeranga bawola abantu sente weolayo nozaawo ndoza itse esako wetyo ya kufuna bajjo anyongera okunyinyonyolako ku bintu bino ebya banka gye bakoze amawulire agatambulagalaga nti ba promoter beegase gasaawo ne bakola omulengo ne bafuuka ba investor ne bakola banka nga kino kijja bayambako okwewolayo sente okubeera nga beekulaakulanya General Salim Sale azaateekawo sente ez'enjawulo nga ba promoter bazirya era nga tetuwulira nga bazifuna wabula tetumanyira nti baazifunye nga bayomba waliwo eyagenze nani. Waliwe ya genze nezange, waliwe ya rawade nze, tuwabade mu meeting, sigo wazirese, sigo wako zotia. Na ye, mama zene bakirizi ganya, ne bagamba mmanyi, katukole chintu echa makuru, ne bakola organization ya weyo, it is a banker or a sacco, yao, but it's a financial institution ya wawo, andoza kati ya bintu vyakuli, nyeriko pita paka guru. Tukinze okulaba kubayimbi, paka aluwa, si paka guru. Guru, tureso olaba guru ya kule mogenda, nga wacha ali guru, oro aluwa, tochiro Tojiro zanako. Stole ze guru fikifamaika. Si fikifamaika. Ani fefebusi. Fefebusi ya tuwa stole ze guru. Zita ali nunji nyo. Abage nde guru bavayo nga bali kundiri. Dokita Jose Kabilioni. Alili pazo. Na era nga nakasente baka funani. Bapromota bazi wafuna kasente. Ateka timpuji na wali wakalala kazi. Erolu yombo wata nisedo kwefu mbampola mpola hao. Omanyife tumanya bya antaro. Ya maulire ge Uganda bagayita byantalo news. Byantalo news simanyi lwaki. Mwagala nyo tubulire byantalo na yenga cheche kiriwo kati ba promoter tebachi agenda guru ebintu bya aluwa ate bibera mu helicopter. Kankwa katambika bajjo tweyongereyo. Ndise. Neza kutereza kwanga. Abatezi ba bomu mu lugudde. Dine TV danso de kutsuwa mu kunjo wendo bose tugenza kulaba kwa katiza mu nje. Police abasirikala bali yanzu mu lugudde ko nakulalera. Chimaleza. Nyongera kujukiza nti amawulire gano nagabaka kutusibwako Home Connect Properties Uganda Limited bakafuluwe chito kamulio estate real estate integeza chintegeza poloti nyumba taka lya famu gwe kastobera one sente zozo nazo nazo olina ngogenda mku Home Connect Properties ngo bakamanna nawo bukadde bwange buno busatu mumbulire poloti jenyizo okutandikirako yabukadde bumeka ngosasule chitundu kweyo poloti nga batandika okusondera sente zo paka ono zimalayo nga bakuwa ekyapa kyo poloti zaabwe zonna ziri mu Kampala Metropolitan Area zonna ziri 5 ku 10 kitegeeza kizibeerako ekyapa weyagala famulandi nayo bagirina naye bebo bannaffe aba Home Connect Properties Uganda Limited bw'obeera oyagala real estate batuukirire Kampala Road au Mabirizi level 7 wamu ne Nansana ku Mastowa Opportunity Bank Building ojja kuba osisinkana bannaffe aba Home Connect Properties Uganda Limited. Ate gwe ayagala okulambula, ayagala ogenda ebweru ku kyeyo okuba ekyeyo okufuna emirimu okulambulayo, okusoma, visa processing, biki byonna ebyo, Taobanic Tours and Travel Agency benja okukwasa, be bakyegeera ekintu ekyo ekirimu ennyonyi. Taobanic Tours and Travel Agency benkukwasiza munnaaye.
kube namba ze simu zola bakufulaye ze ziba zitambulao wansi ya Home Connect ojimanyi ne ya Taobani Tours and Travel Agency ojimanyi ene katwe yongereyo Dr. Jose Chameleon Lydia Jasmine Negruned bafunye dadiru okubera nga bagenda mu nsi ze bweru European Tour okubera nga bakolerayo Christmas yawe omanywa ne Uganda pakanga 3 mulu mu January twali bivuru so Lydia Jasmine Dr. Jose Chameleon Negruned bafunye dadiru okubera nga bagenda emitala wa mayanja okubanga badigiza abadigize beyo kati ndoza kankuwe katambi kano mpola mpola Tirabi konina kapesa konina kapesa konina kapesa yo Mboli ronika kapesa konisa kapesa zenefese no Hey what's up my London fans, this is your one and only DJ Jasmine LJ again and again and again, and I want to let you know that I'm going to be live in the UK on the 27th of November alongside Binet Official and Dr. Jose Chameleon. It's going to be the show of the year at the Royal Regency Hall, guys. Don't miss mark this date and come through. Let's do this because short photo. So blessings. Yeah, so I want to know what you want to do. So can you get your service here, you know? Service for you people. Sweden, Denmark, Copenhagen, USA, Jamaica. London. Merry Christmas and a Happy New Year. See you next year. Boom. Okay, gegamale wetu nawo nakorwa lero nyongero kujukiza ntino. Yeno nilo kuyafe mtu wagire mungeri emobe ndala fubo kulabe ngeri joinzo kwa agaramu da final channel tukafunye new look mumbuza nyonti akayimba akalimu atebi fana nyi atebi chine da that is our new look bulichimu chafe kuruno chidi very original kalika sita kotu wakarika kasita manje karaga wami nzo kano nyako ogutalimu sango nenyongero kujukiza ntino program ene sponsored by Taobani Tours and Travel Agency bakafuruwe chituka kutambuza abantu kulambula kufuna milimu bweru genda ku Taobani Tours and Travel Agency ojja kubosobola okufunamu echenja ulo ate go owario estate netutambula ne banaffe ba Home Connect Properties Uganda Limited. Home Connect bakola chi Home Connect bazimba mayumba bakuguza poloti bakuprocessing lataka lyo kufuna chapa baliwo mu real estate ye company ya real estate jenja kugamba ntino we kwate kwabo mu butupo funa enkula akulana eyafe yekifirika abafirika mmanyi tukula akulana taka na nyumba DJ Tres ndoza gwe Home Connect iyo ya gwada nze njeyi ya DJ Tres bazima wavu sija musobola nenga nze njeyi ya neche mmanyi nga ilawe mbagamba mgenda sosuleyo pola omwaka iguna gwerako Home Connect jakoba emazo kumpa ichange it is the final channel be in the know. I'm out for now.